Eno bajiita enjogeza. Woina mukwano ko akukweke ebyama. Taina kya kubulira. Nengo yagala okumanya. Woina bawo mukazi wo mukwano gwo nayenga ebyama bi abisirikira. Ogenda okuwulira tino yaguze ennyumba ewedde ezabapangisa n'abapangisa bayingira. Mukazi wattu oli waka ne kikuluma. Nengo omusajja teyakigamba. Ogenda okuwulira yaguze ettaka egundi. N'agula n'ettaka egundi naye nga tabikubuulira. Naye ng'oli mu makaago ofumba ntente. Naye nga omusajja talina kyakunnyonnyola oba omukyala talina kyakunnyonnyola naye ng'akulimba. Muganda wange tugenda soma enjogeza eno era ereetera etya abantu okwogera ebyama byabwe. Mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi wa Reloaded mu magezi The Bedroom Teacher. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Naye mu kutandikira ddala baganda bange mwenna nsooka ne mbeeyanza okunfollowinga. Mwenna bali mu nsi z'e Bulaaya, Oman, Dubai, America, Sweden, Canada, muganda wange ne Saudi Arabia ne Jordan. Nibe sitakuonyeko. Mbeyanza. Nganzize kumulamwa nkusaba soko subscribing channel yange eno. Tugenda kulaba kibaita enjogeza ngera wogiraba. Enjogeza muganda wange tugenda giteeka nnyo mu maka oba mu bantu. Osobola okuba n'omuntu naye ng'omuntu akukweka ebyama. Amaka mangi, abasajja bangi n'abakazi bangi tebamanyi ebyama bya banne baabwe naye nga basula nabo mu nnyumba. Omusajja n'abeera ne ssente miliyoni na miliyoni naye ng'okaaba emitwalo kumi omusajja n'agaanaga asiina ssente naye nga ssente aziina. Ky'ekiseera nkusomese enjogeza ekyegenda okukolera omuntu abeere nga yeeyogerako nga by'omubuuza abyogera. Ngera uwo omugamba gundi mbadde kino na kino naga ayikali nakikoze ku gundi ne emisana nakoze kino na kino na kino na kino yettottoleko nga tomukase. Ogenda fona enjogeza eno bw'omala ofuna enjogeza ogiteeke mu kaseffuli yesooke esiriire. Bw'emala okusiriira muganda wange ogenda gisekula ongattiremu kalulimirumu omala ongattiremu n'akawulira. Muganda wange omala ongattiremu sigenda kumalayo eddagala lino kuba waliwo eddagala teryanjija ETZ ly'oyina okwongeramu lya bika bisatu. Nga w'omanyi nti nno guno omulimu tusomesa naye ate waliwo abakoppa bye tusomesezza. Waliwo abakoppa bye tusomesezza naye n'ateekayo. Kati sigenda kumalayo eddagala lino obunfunye bulungi. So w'omala eneero lisobola okukolera. W'omala olifuule powder oteeke mu byokulya by'omusajja oba eby'omukazi gw'oyagala ayogere. Omugambe gundi nkuwadde enjogeza njagala ekwogeze byonna by'okoze emisana oba mu lunaku lwonna ne byewakola edda njagala kubimanya era njagala obenga obyogera. Walalo ebiko ku muntu ne bagaga gundi oyo balinga ngo bawe enjogeza bananga nga yeeyogeza nibyota mubuuziza yeeyogeza kati leka omusajja yeeyogeze leka omukazi yeeyogeze era njagala obeere ng'ompulira era twogere olulimi lumu ombuulire byonna n'olunaku lwe bakusasudde n'essente z'okoze mu lunaku ompulirire oba onfunye bulungi. Enjogeza mulimu eddagala yetugattamu ery'okubeera ng'omusajja ayogera ssente ze nabeera nga tine ssente azikuwaako nagamba bebi wange ezizo ssente beera nazo naye sigenda gisomesa wano. Toweerabira ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala eddagala ly'amazzi g'ekyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga munyalo nange kola liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections eryongeza appetite ku mukazi. Muganda wange ntunda eddagala eriza omwagalwa omunaku mukaaga ntunda ebizigo ebyerusa era ntunda ebizigo muganda wange ebijjako oluwomu buno obugalo obwakona nga bulinga obwakwata mmanda. Omukazi ng'onyirira naye ng'olina obugalo bwo bwakona buli byabyo tutunda ebizigo ebitereza skin yo oba n'ebalansinga. Muganda wange ntunda eddagala erijjako mugaba eddagala eritereza ebbeere erigeza akabina
era ntunda dagali skebi gaga edagali omukesa mulimu abawala bebazanira obwerero omusajja nakalakata nga takuwa wadde ekikumi walai neza padi na agano zizikuwa chokate nga buli mwezi obuchara bafe obuchara bwabachara buyino kulebwa service naye neza padi na azirema naye nga awoza owoma baby owoma onoria kuwoma muganda wange nsangi bakitende ku lugudo lw'Entebbe nawe wayagala embaga mwegala bakube embaga osobola okujja munaku mukaaga omwami agenda kuba hatati akugambe tino gamazima bagenda kunyanjula era bagenda kumpasa nganzo omuntu tobwerabira ku subscribing nsangi bakitende ku lugudo lw'Entebbe akume atakumira mpeera mbagala kyekyemu mukama abankumire namu abasiraamu mukatonda abampeera omukisa era ekisibo kibenga kitambula bulungi gamba amina.